Mulimu abantu abagenda e Makka ne beekuniza sitakange. Abantu bonna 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 ne balya enjala n'emukanula. Baba basimbula bagenda e Madiina, nanti okimanyi ssente zange zonna nkyazirina. Bagenda e Madiina, tekimanyi ssente zange zonna kyaki zonna nkyazirina, sinnamugulako wadde eriyala emu bweti. Ate kati obadde oli otya? Ati gwe mbadde nsona yabadde aleeta ebintu bigambika, ati mbadde nsheyalinga awo naye mpola mpola. Be mbadde nabo bali Allah yabawa baraka, bali basajja bagabi, basajja bagabi naye bakwagala okugaba ko kulabikeko. Okugaba ko naye baagala kulabikeko, si bali kubatenda butenzi. Nasuze n'abasajja oba ssente bazijjawa, bani abasajja bwe bagula ebyokulya nabo banyumirwa nnyo okulya ku bibyo. Wallahi baagala nnyo okulya ku bibyo. So aweetaagisa okuteekamu akasente, beeramu n'akasente akakumala okateekewo, kubanga ebyo bibyo biyamba ggwe, teweekaluubiriza sente ziri ezizza aweetaagisa okuzirya.